bayibazanya kate balekana ngamwejagala bakatimira njya kugamma mate sabja era chemba deko na ne kuchabayimba ani ayogedde kuchabayimba oyina isubi yaliyimba nga nyimbira ki ani ayogedde kuchabayimba ngende kwaya mansira nyimbisa buyimbisa yee bampite yo amba de ne buzale kati ekyo kuyimba ani ayagala kuyimbisa wazi okoyeganya amango ago nza nayo ogedde ko kuyinze nyimba wangamba shibo ya kolera dajida era uliwo mulabyo no olabye ranga ali mu sentezo lajida na ye nsi yakumanya nti oli musazi wa kigambo kati ne boyogero dda nga bwe nagambi pose ge yatugambi wa nsi eyo cha nsi eyo cha yatugambi la Las Vegas mali yarugene ke Las Vegas gwe nani nawe tukole yoyo andi wangambi Las Vegas bato yamba dobe na kwambala bungu genda ne mabadirani anzi ye mabadirani aba agenze ebi twa ku street za Las Vegas ngo yamba de bikini bwevuti Tutari sana cha lenga leo mazali kwa gamu kuru oyo. His Excellency the Ghetto President Bobi Wine. Honorable Chagulanyi Sentamu. Ye simba woko kubwa president. Wasa wamadika yu kata wazimu sajanga wa profilo ye. Ye simba woko kubwa president. President wechibine chitibwa Nupu. Bawa babi Itungo. Tata wa Solomoni. Tata wa... bamuitani akawala bakaitani hata wabana be wokana akayo gero luzungu emabiga kawo banna tata wa Solomon subi tata wa subi yes, tata wa Shedraka tata wa gero luzungu oluiti divenyo ah wata ngamba banna ne tata wa Shalom Shalom mukwano gwa Edi Mutwe mukwano gwa Nubian Li mukwano gwa uzasibe Kwa sebebo. Kale keka katono tono katusobo ni kuwa wako. Kwa kula atia. Mukaluri yali waku satu. Yali waku satu. Bagamba waku bili. Yali waku bili. Negwe mgo chichi wategera munga gwe nampija. Haya biya chenye nkwa gala kuchile chimu. Toi na katengo. Nampija chenye nkwa gala kechindu chili chindu chimu. Echindu ucho gira ngapo chilaba. Gwe toti ya bichisi mwezo za kina droni. Nga zina kuja nkusanga wa. Gwe toi na chotia. Aha. Mazima chigo omanyi. Mazima gemanyi kwecho. Omanyi mu Uganda eno. Ulichitu chirinaba chituwala. Kakati okulonda oko kwatekebwa mikono ja Electoral Commission ekikulemberwa mwami byabakama kitageza mwami byabakama bwavayo natukamba ono yawangudde fwe bannayuganda kyetugenda nacho amutima gwange kyekyo mwami byabakama kyeyangamba kyekyo President aliko ye yawangu. Nze nchimanyi gwe mutimero inacho yagalo gamba. Era simanya. Nze banga lye nkulabidde nchimanyi ina mucho gamba ndi simanya. Era wakuba nti ki. Kati ona akoze chachi kide chokuteka yo mkatono. Nze mwami byaba kama gwe yayogera. Yoyo ate kati si yafuga. Toyina mkato makaka tukakuna kuna kuna. Nkaulira. Naliyo nga babugala. Nkaulira. Okumanya nti nina okukiriza bye bayogera. Nekubali wano ku telefoni nanga batuwa update saliko kati nganirawa mawe nganirawa ba munako we ganire nga gbo mtu osobola ko sinagana ko ne kanyoche kumanyi kote weti ilira era ze seti ilira njya mekete zera umaze mamanyi kati zega bengu kama nga maze mamanyi kati gwe ganzi akalulu akaliyo nga 14 January byabakama nze sikutya sigwanzala sigwe mama wange kitufu stoi nacho gwa kunkola kitufu nze sitya drone sikola chi yes. Akalulwako mwaka kwata ne mukawo mtu yakawangula President Museveni ochitegedde checho chenyini Kati govayo tano wakana. Alemu tuje kaka janja. Omutu aba wangu de. Aba ino kudangirirwa. Happy birthday to you, Bobi Wine. Uwe gara kuwa kwa choyo gira no juki laka kwenza. Gajo suzaka vina wadi. Mwaka wala kakwenza manyoru zungu vamu kwa wibati. Alenza ogana mu Luganda. Soja wandi kakatawe kukabeno nevi. Nenga kakabani, pupo nitu kwa galiza amazali wa maloji. Nadala ene wafemu entertainment industry. Yes. Ochiali, inspiring abantu banji nyo, bana banji nyo. Tugama chito chakula bidako, ilipo. Tugamba abana nadala nga kasazi na olimu geto ngula mutebu tambula. Walabi mtebi soboka, osoro kufuka ko Bobi Wine. Of course.
nawo so okufuka Bobi Wine wa family yo so okufuka Bobi Wine wa society yo katuvudde ku kine kinene abantu kibanyizo kwanga bamwagaliza na ye he's already successful kuboso okuva mu ghetto no ofuka ensonga mu Uganda amubange tono baiga cause kino kyali kasa wazino chachu ka myaka jiringa ebidiyo besa to ya banga liba tono nyo kuchusiza mu bulamu ne bugenda ku level endale nyo kale kisoboka mu buli bulamu bwa muntu todde yone we malamu subi wadde waliwo na malamu banawe subi agbo tosobola tosobola gwayo gwe wa feria no it's not too late kasoba nga nawe ino kukiriza mugwe manyi kitandikira je tuli kitandikira kugwe kale ino kukiriza but we make